Abayizi ku somero lya St. Patrick Primary School ekira basindanye mu byemizannyo ku mukolo ogubadde ku somero lyabwe erisangibwa e Mulawa mu Kira. Those are our children coming in. Abayizi bavuganyiza okuyita mu nnyumba zaabwe okuli St. Matia Mulumba, St. Mbaga Tuzinde, St. Mako Kakumba ne St. Kizito Omuto. Mu mizannyo omubadde okubaka, okudduka, okusamba akapiira, volleyball n'ebirala. Omukolo gwetabiddwako abazadde era omugenyi omukolo abadde Ibanda Moses akulira amasomero g'obwannannyini mu Kira ng'asabye abazadde n'abakulira amasomero obutakotogera bitone by'abaana. Tumala okujjuza ebibuuzo ne tumala okusoma ebyomu bitabo twetaaganya abaana tubayigirize etalenti zaabwe zifeeyo babeere abantu ab'amaanyi. Wano mu Uganda tulinawo bakikulutiki. Abantu bayize ebintu eby'enjawulo. Sam Bagonza omutandisi w'essomero lino naye asabye abazadde okuwagira ebitone by'abaana baabwe. Omwana olabye nti alina ekitone kiteekemu ssente kubanga kiyinza okumuyamba n'okusinga ebitabo kubanga ensi egenda ng'ekyuka olaba abantu abagaga basinga ssente oluusi tebalina madigiri naye nga balina ekitone ekibatuusiza obuwanguzi. Kati omwana tulina okumukwangula tulabe nti asoma ate n'ekirone ky'oba kuyimba oba kuzina oba kudduka oba mupiira oba basketball nabye nga bifuddeyo bulungi. Isanga Ezekiel omukulu w'essomero lino asabye abazadde okubongera abaana. Leeta abaana ku St. Patrick Primary School essomero ly'osobola okuleetamu omwana wo n'ayiga ebintu eby'enjawulo. Tulina space emala, bizimbe byaffe birungi, basomesa balungi, tulina space ennene nnyo era nga bw'olabye ebyemizannyo batusobola okubikolera. Mwongere mutuwa abaana. Ennyumba eyakale myufu ewangudde n'obubonero 72 n'eweebwa ebirabo okuli ekikopo, ebbaasa enzito n'ekimeme w'embuzi ate abakala ya pinki ababadde ab'okwira bafunye obubonero 61 nabo ne baweebwa ebbaasa n'ekikopo. Kasasa yakusakidde kulire lino ku Rabukede TV.